Abange abange eradde mirembe, abange abange eradde mirembe, mwenna abatudde ku ntebe nammwe abali ku mikeeka. Simanyi mundabye ne muntegeera, omanyi nakyuka nandi awo ntyo ntyo nagalaali. Bwe nvaayo n'ondaba muli olowooza nti apaano ono temuuve kalungi nga yakola bubi. So nkwerabiza nnyoko eyafa jjo n'otyaba amazina ababeerawo ffe tukubuuza nti owange tozina tuli ku lumbe. Kati nno bwe ndifa mujjukiranga abalinzi kanziikwa ne ggita mmaze okulaama. Ŋŋenda okuboggoza ggita emagombe ne walumbe yennyini asiba empina zina akafuula. Abaasooka okugendayo emagombe balinneewuunya omufu omupya okwetuliza ennyo. Simanyi oba walumba ayiisa ku mwenge apaana twandikombye omubisi olwo lwe ndituuka. Jjajja Ddali yakko ne batenda mmwe muludde musaawa awagazi we tulituula. Nja kujja ne ggita mbasanyuseemu. Guliibula omukombi lwe ndituuka munninde. Yeekolera itongwa ge gange. Musiibye mutya oba musuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano? Alhamdulillah, naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Nnyongera okukujjukiza togwo gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda. Nze ogwange gwakunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Kakati Simon Muyanga Lutaaya, nnina ekibuuzo ky'olunaku olwaleero. Kirwadde ki His Excellency Bobi Wine kye yakusiiyisa ekyo ky'oli mu kumwetakuliza olunaku olwaleero? Simon Muyanga Lutaaya, omukozi wa Baba TV, kirwadde ki His Excellency Bobi Wine kye yakusiiyisa ekyo ky'oli mu kumwetakuliza olunaku olwaleero? Kubanga tulaba olunaku olwaleero mu pulogulaamu yo ku Baba TV buli ku makya, no Bobi Wine, no program. Buli pulogulaamu gy'okola ogitambuliza ku His Excellence Bobi Wine, ogimutambulizeeko nga munnabyabufuzi, kubanga ne pulogulaamu ya byabufuzi, naye pulogulaamu yo eraga yeekubidde nnyo oludda. Pulogulaamu yo eraga ekkakkanya nnyo His Excellence Bobi Wine. Pulogulaamu yo eraga ezoleya nnyo His Excellence Bobi Wine. Kyenvudde nkubuuza munnange, kirwadde ky'omusajja oyo kye yakusiiyisa ky'oli mu kumwetakuliza olunaku luno olwaleero? Singa bakubuuza olunaku olwaleero nti ki ky'obanja His Excellence Bobi Wine ku lw'omukwano gw'alina omungi eri abantu, abantu abatuuka n'okumusondera emmotoka atambule ng'ali safe, basobola okusonda bakulirire in case His Excellence Bobi Wine wamuwola nga mukyali banaku, wamupangisaako ku kivvulu n'agaana okuyimba ng'omubanja mu ngeri yonna, wallahi Bannayuganda basobola okusonda ssente bazikusasule olekeraawo okumwetakulizaako ebirwadde by'ataakusiiyisa. Sigaana, kirabika naawe oli ku mulimu, kirabika baakuwa akasente okukkakkanya His Excellence Bobi Wine, naye waliwo kye tuyita okwanamya, waliwo kye tuyita okwanamya. Kino ky'oli mu kukola eky'okuvuma His Excellence Bobi Wine tekikyali kuvuma kyokka, tekikyali kukkakkanya kwokka, wabula essaawa eno kufuuse kwanamya, nti buli kintu kibaako essaawa era n'ebiseera ebigere. Singa oli kisussa nnyo olifuuka omusiru mu maaso g'abalabi. Buli lw'ojja n'okola pulogulaamu ey'ebyobufuzi nga n'ekirungi kya Bobi Wine okinoonyaamu ekibi kyakyo, ng'ekibi kya Bobi Wine buli budde oba oyagala okirabise, munnanga abantu batuuka okukulaba ng'omusiru, batandika okukulaba ng'alwana entalo zo. Kakati ze nkuwa tips z'ennwana entuufu. Bakama bo bwe baba bakusasula ovume nga His Excellence Bobi Wine, balage nti tebakusasula oba kola ekintu ekitafaananya nsi nti wasasulwa. Bobi Wine mubeereko once in a week, naye tomubeereko nnaku 5 mu wiiki, ogenda kufuuka omulalu. Kyokka gy'okoma okumubeerako nga ye takwanikula, kitegeeza ogenda kufuuka omulalu. Kakati bakama ab'engeri gye bakusasula, leka kufaanana alwana entalo zo olw'okuba oyagala obbasanyusa. Ekyo ky'oli mu kukola olwaleero tukiyita kwanamya. Nkiddamu, ekyo ky'oli mu kukola olwaleero tukiyita kwanamya. Essaawa eno Simon Muyanga Lutaaya nkulaba ng'obukazi bw'oku mizigo obuyombi era obw'olugambo era obugeyi. Akakazi k'oku mizigo akageyi bwe kakulaba nga tolina TV nga katandika okukugera, naye bannange oba Habiba yayagaza ki lukoda? Akasajja kanaku Habiba n'atuuka nga okuzungira mu mayumba gaffe alabenga ina makasi paaka, alabenga ina ne Angelo. Akasajja kakopi, tekasobola yadde okumugulira TV. Tuba tuli awo nga lukoda akawungeeza ajja akaalakaala ne TV kibuto, aguliddeko ne ka decoder ka Star Times. Olw'okuba kano akakazi kageyi, olw'okuba keesoosa ku bantu, olw'okuba kazalawa buli kintu, kagenda gamba naye era TV mukyomo guno omulembe bakyalaba TV z'obubuto. Simuli simuli, eh? Simuli simuli TV z'obubuto. Ate nno n'aleeta okuleeterako decoder, n'aleeterako ye Star Times ey'emitwalo 4 okutali natigiyo kwe batalabira mipiira. Wakiri lyalireese Go TV, kubanga Go TV erina channel ezimu ezikola bwe ziti ne bwe ziti. Wakiri yalikoze bwati ne bwati. Olw'okubanga ko kageyi, ne bw'olifuna ekyo bulijjo kye kakulangira, era still kagenda sigala kakulangira. Simon Muyanga Lutaaya alinga ng'akabwa k'omukyalo buno obuli amagumba ne lumonde. Muyanga Lutaaya olinga ng'akabwa k'omukyalo buno obwakundugga, nga n'akabwako buno obuluma abantu n'otawona singa tebakuddukira mangu, kubanga baba tebaabugema. Olinga ng'akabwa akataagemwa ak'omukyalo akakundugga akali amagumba ne lumonde. Akabwa k'omukyalo kaboggolera omuyise n'omugenyi, kaboggolera eyeetisse n'agenda awuuba emikono. Kakati saagala ofaanagane ng'akabwa k'omukyalo okuboggolera omuyise n'oyo akyamye ewaka. Akabwa k'omukyalo akatuufu kaalibadde kafo kasinganga nnyo ku bakyamye waka, so si bayise. Naye essaawa eno Bobi Wine ne waba takyamye wuwo, oyagala omuvume oba oyagala omwogereko mu ngeri emutyoboola. Bobi Wine ne bw'aba takuliiko, oyagala omukkakkanye mu ngeri emutyoboola. Naye munnange, buli lw'oyogera ennyo ku His Excellence Bobi Wine, ofaanana akabwa k'omukyalo akataagemwa, akakunduvu, akawangaalira ku lumonde n'amagumba. So nno munnange, bw'oba okola ebintu ebyo, tobyanamye nnyo okufaanana akabwa k'omukyalo, oba tobyanamye nnyo oleme kufaanana kabwa ka mukyalo. Okwogera si kibi, naye ki kyoyogedde nawa w'okyogeredde? Simon Muyanga Lutaayo, okwogera si kibi, naye ki kyoyogedde nawa w'okyogeredde? Simon Muyanga Lutaaya, oyina abaana eka, oswala mu maaso g'abaana bo. Nkakasa abaana bo ab'obuwala batuuse n'okufumbirwa, oyina bakoddomi bo. Saasirako ku baana bo, naddala ab'obuwala abo abatuuse okufumbirwa, oba abalina abaami baabwe, oba abalina ba boyfriend baabwe. Basaasireko babba baabwe oba ba boyfriend baabwe, baleme kugamba nti wazaalibwa ekisajja emmongwa. Omanyi, kambabuulira ekintu kimu: buli kyokola mu nsi oba olimira baana bo kkubo. Bw'okola ekirungi mu nsi, abaana b'ekitiibwa ky'okifunako nabo bagabanirako wakati. Naye buli lw'okola ekyekisiru mu nsi, ebivumo by'ofuna n'abaana bo bagabanirako wakati. Omwana we yonna gye yafumbirwa, oba yonna gye yaganza, oba yenna gw'aganza, ne bw'alikola ensobi ng'abaana abalala, oba ng'abafumba abalala, oba ng'abakyala abalala, omwami agenda mumugamba ebigambo bino: ye obusiru bwa kitaawo ogenda kuba obulekawa. So si kibi okwogera, naye ki kyoyogedde, nawa w'okyogeredde, nabaani b'okyogereddemu? Gw'oyinza obuteesaasira, naye saasira ku baana bo, naddala ab'obuwala. Bagenda okufuuka ekisekererwa, bagenda okufuuka ekivumo mu bufumbo bwabwe. Nze singa nkeera nempasa omuwala nga twasiimagana, ne mpulira nti kitaawe Edi Mezaya yabbye embizzi, bwe mpulira nti kitaawe Edi Mezaya yabbye embizzi, ekitiibwa kyembadde mpa mukummaka wange ono, ekitiibwa kyembadde mpa omukummaka wange ono kitandika okwesala. That's why nkugambye, ebikolobero bya kitaawo mubigabanako kyenkanyi. Simon Muyanga Lutaaya, saasira abaana bo. Nze we nakulira mu myaka gy'ekyenda, walingawo omusajja yasomanga mawulire ku Radio Uganda, bamuyitanga Tone Kisuule. Tone Kisuule yasomanga amawulire nanneegombesa okukolako ku mpewo, either ya TV oba ya radio, naye nayagala nnyo okukolako ku mpewo, eddoboozi lyange ligendeko wala. Olw'ebirungo bye yali ateeka mu mawulire ge oba obuweereza bwe, olw'engeri gye yali awulikika ku rediyo, mu butuufu yabeeranga muteeketeeke bulungi oba yabanga mweteefuteefu bulungi, nga yeewala okukozesa obukyayi, ebigambo ebiwemula, ebigambo ebikkakkanya. Kyanneegombesa okuba nga Tonny Kisuule olunaku olwaleero. Abantu abali ku ttivi z'eggwanga be ba Simon Muyanga Lutaaya, nga mu wakati mu kwagala okulaga nti anafuya Bobi Wine olw'okuba bamuwaddeyo kasente, nga alina ebigambo by'akozesa ku mpewo ebitali mu mateeka ga UCC. For real, mu UCC nga TV eraba abaana, oli najja n'avuma omuntu, "Ah, idiot, idiot, laba gano agasiru, laba gano agasiru, laba kiri kinnamawulire kyeripye ku mmotoka ya Bobi Wine, laba kino ekisiru, laba kino ekisiru, laba kino ekisiru." Nzikiriza oli senior journalist era omanyi buteeba kavalinga ebintu ebiyinza okubaamu amasasi, ebintu ebiyinza okubaamu obuvuyo. Ng'ono bw'aba yabadde atudde ku mmotoka ya His Excellence Bobi Wine ng'ayambadde akajaketi ka press, wabadde omuwabula nga senior journalist nti bano si bateeketeeke bulungi ab'amawulire. Mulabe kakati kino bwe kikola, naye laba omusiru, look at this idiot, look at this idiot. UCC oluvaawo nga munoonya bayeekolera be mutagulira data bwe abaana bayogera bubi, abaana boogera kino na kino, nga abajega mubalese ku ttivi z'eggwanga bayonoone abaana baffe. Simon Muyanga Lutaaya, neegombanga nnyo Tonny Kisuule, kubanga buli muntu eyasunsulwangamu okugenda ku mpewo nga ba Tonny Kisuule baabanga bansa. Naye ennaku zino kyannaku nnyo nti ate abantu abaasoma amawulire si bansa kukola mawulire oba si bakugu kukola mulimu gwe baasoma. Simon Muyanga Lutaaya, saasirako ku baana bo. Lwaki njogedde ebigambo ebyo? Nti abaana bo bagenda tutandika okukulaba ng'omusiru, ne gye baafumbirwa babalabe ng'abasiru. His Excellence Bobi Wine bw'alinnya ennyonyi n'agenda e Bulaaya, nga batandika, ah, byalimu tebijjaako nakyemalira. Muhoozi ali ku ground, yali masuuti, ali Bulaaya. Bobi Wine bw'akomawo n'agenda ku ground nti a ebyo bye balimu era bya kisirosiro. Bannange, Muhoozi ali eri asisinkana ba Kagame, ye ali ku ground alowooza akalulu kajjako Museveni. Kakati mu baana bo oyinza okufaanana omusiru, oyinza okufaanana aboloboota taboya, n'abaana bo bakutunuulira, kubanga terefayina bazibaako, n'abaana bo bakutunuulira ne bagamba, "Mmenye ki, ndeke ki, ntwale ki, nsigaze ki, nsuule ki, nsigaze ki?" Kubanga oli bwe yagenda e Bulaaya wagamba nti a byalimu tebiri mu kujjako, tebisobola kujjako nakyemalira. Mulabe ali mu kutongoza firimu, mulabe ali ne mu baana be, mulabe ali mu bidongo ne bajjeno merigadi ne basisamaani bali mu Amerika bali mu kuyimba. Ebyo tebijjaako nakyemalira. Muhoozi ali ku ground alalala. Kati ate Bobi Wine bwadda ku ground, Muhoozi n'abaako waagenda nti a oli atandise okusaggula obuwagizi, yeerereere ono ye ali mu kkerere, ali mu katemba n'ebirala n'ebirala n'ebirala, alowooza nti abantu bajjako Museveni. Wow, masses tezijjaako Museveni, n'okugenda e Bulaaya tekujjaako Museveni okusisinkana abazungu. Then tubuuza nga ggwe ssaabagezi wa kuno, ki ekijjako Museveni? Ki ekijjako Museveni? Kati kankubuulire, ensi entegeevu ebamu amakubo abiri agakutuusa ku booda oba agakusomosa region eno okugenda mu region endala. Katonga bwe yabotoka lwe twamanya omugaso gw'oluguudo lw'eggomba, Mpigi Gomba paka Sembabule okomewo ogw'e Masaka, gwegwo omugaso gw'amaki gw'amakubo abiri. Kakati n'okukyusa obuyinza oba okutwala obuyinza tosobola kubeesingira ku kkubo limu. Okukyusa obuyinza kubanga kukoleeza kando mu kibuyaga omungi. Akati k'ekibiriiti kamu toyinza keeyunulirako nga muli mu kibira. Singa empewo ekafuuwa oba omuyaga singa gukafuuwa, nga tekannakoleeza kando, muba mugenda kusula mu kizikiza. Kati kya buvunaanyizibwa nnyo n'oba n'obubiriiti obusukka mu kamu, nti akamu bwe kagaana okusaza kakoleeze, waakiri akalala kanaasaza ko ne kakoleera, kwe kutwala obuyinza. Bw'obeera n'ekkubo erimu, omulabe bw'aligwamu n'alisaanyaawo, then oba osigazza ki? Nzikiriza munnange, okugenda ebulaya kuyinza okuba tekugjaako Museveni, oba nzikiriza nti maase ziyinza obutajjaako Museveni, naye ate ge gamu ku makubo agakyusa obuyinza, ng'era twali tujuliddeko ku buyinza bwe gakyusa. Bw'oba weetegereza myaka gya 1980, Yoweri Kaguta Museveni yali yayagala dda okuyeekera Dr Apollo Milton Obote, oba yali yayagala dda okutuula mu buyinza nga pulezidenti wa Uganda, kubanga bwe baali bakyayeekera Idi Amini nga basinziira e TZ, Yoweri Kaguta Museveni yalina ekibiina bakitanga Fronasa, Fronasa, nga Dr Apollo Milton Obote ne General David, Major General David Oyite Ojoko, DOO, nga balina ekibiina ekyobuyeekera bakiyitanga Kikosi Maluumu. Kikosi Maluumu nebasinza ensumika nerwanyisa General Idi Amini, naye olw'okuba ye Dr Apollo Milton Obote yalina amagezi agabala, ne basooka ne bateekawo Yusufu Lule. Yusufu Lule n'afugira ennaku 60, gy'emyezi 2. Yusufu Lule bw'afugira ennaku 60, okuva ndowooza mu 1979, then tugenda otutuuka mu 1980 nga bataddewo ate Idi Amini Binayiisa, nga Binayiisa yatudde nga ye pulezidenti wa Uganda. Olwo lwonna bali mu kuteekateeka Obote asobole okutuula. Binayiisa ensobi gye yakola kutya Major General David Oyite Ojoko nti agenda kutwala obuyinza bwe, n'ayagala amusindike nga ambassador oba high commissioner ku embassy ya Uganda mu Nigeria. Ebirango ne bitandika okuyitiŋŋana ku Radio Uganda buli luvannyuma lwa ssaawa, nga waliwo akalango: "Nze Major General David Oyite Ojoko, njagala obbategeezaako, sigenda genda ku embassy eya Uganda mu Nigeria nga high commissioner, sigenda genda ku high commission eya Uganda mu Nigeria nga high commissioner." Akalango kakomyawo, ne bakuba akalango akalala, oba ne bakuba ebintu ebirala, oba buyimbayimba mukuliko omwaka wowo, ne baddamu: "Nze Major General David Oyite Ojoko," kino na kino na kino na kino na kiri, paka lwe batuuza Obote. Naye mu kutuuza Obote, Yoweri Kaguta Museveni teyakisanyukira, era ne mu kugenda mu kalulu yali akimanyi nti Obote yagenda okulangirirwa, kubanga chairman wa Army Council Paulo Muwanga baali bali nnyo mu kimu ne Dr Apollo Milton Obote. Yoweri Kaguta Museveni yagenda mu kalulu nga tazze kuwangula, wabula ng'anoonya we yeesoosereza ku Dr Apollo Milton Obote lutandike okukoya. Era okulonda we kwaggwa, n'agamba, "Ŋŋenze mu nsiko, babbye obululu bwa Siimwogerere." Mu bufunze, ye okulonda teyakukozesa kujja kuwangula, naye yayagala kukukozesa ng'emmanduzo atandike okulwanagana ne gavumenti ya Dr Apollo Milton Obote. In that, what I mean, njogeza n'oluzungu lwange olungi, kyentegeeza mu kyo, nsobola okukikkiriza nti masses tezijjaako Museveni, naye ate ziyinza okuba tezimugjaako mu kalulu, naye nga bw'ozikuŋŋaanya n'ozigamba ekimala kimala, tweyiwe ku nguudo twegugunge. Okuŋŋaanya masses mu budde nga buno kulinganga okkuba engatto eyasiiwuuka eddagala, kubanga okuwawula akamba oba okukawagala kabeere sharp, kubeera ng'okusiiga omuntu ebizigo omusiiwuufu asobole okusayina, oluvannyuma lw'okusayina n'omuwayira. Toddangamu okukkakkanya masses, toddangamu okuzoleya masses, okugjako nga tomanyi bya bufuzi na byafaayo bya Uganda. Ffe bamu abagamba nti tetudda mu kalulu, naye okutadda mu kalulu tekitegeeza tetulina kusensitizinga bantu, tetulina kubuusa bantu, tetulina kuggulira bantu bwongo. Kyokka ate nga neriri ekkubo ery'omuzungu lyetaagisibwa nnyo. Munnange, mu butamanya bwo ggwe tokimanyi nti omuzungu gw'ogamba nti Bobi Wine yeewojjolayo buli budde, be bafuga economy yammwe, be bafuga bajeti yammwe, be baddukanya bajeti yammwe, nti n'omuzungu bw'ogendayo n'alumisa Museveni obwavu, Museveni obwavu agenda balumisa bannansi ng'abajjako emisolo emingi ennyo. Munnansi bw'alinyiiga alyerwanirira. Wano badictator mu Africa tebavaako lwakuba nti bali awo wakati kati, si babi oba si babi nnyo, wadde batunyigiriza, naye tebatunyigiriza nnyo. Bavaako oluvannyuma lwa kunyigiriza nnyo bantu, lwa kukakkanya nnyo bantu. Sudaani y'e Katuumu ey'e Bashiri bwe yaggyibwako obuyambi bw'abazungu, mwana ttu, ebintu ne bitandika okwonooneka, n'erinnyisa eŋŋano, ate ng'eŋŋano oba omugaati kyekyokulya ekisookerwako ekiri affordable n'omuntu omunaku mu Sudaani. Abantu b'omu Sudaani ne beegugunga oluvannyuma lw'okunyigirizibwa ennyo. So kati njagala okukutegeezaako, okutwala obuyinza olina okubeera nga Ronaldo. Ronaldo asambisa amagulu abiri, asambisa okwa ddyo n'asambisa okwa kkono, era amagulu ge gonna yagatraininga bulungi nga genkana amaanyi, nti waazi bw'agifunisa omugulu gwa kkono okuteeba ggoolo agukozesa, ate era bw'agifunisa okukozesa ogwa ddyo agikozesa. Kakati munnabyabufuzi omutuufu ng'ayagala okutwala obuyinza azannyisa amagulu abiri, lwakuba mu kuzannyisa amagulu abiri wabeerawo abamusika, ati yalizannyisizza ddyo wadde ateebye, ate yaliwoomye nnyo ggoolo eyo singa yagiteebesezza kko. N'ekirala, omanyi bagamba kyesikkiririzamu mbu opposition luba ludda oluwabula gavumenti, lwakuba nze zisibiri ku ludda luwabula gavumenti, ndi ku ludda luvuganya gavumenti era olwagala okusuula gavumenti. Bweŋŋamba nti tuli ba ludda oluwabula gavumenti, si nze nagiwabula okutta Liita Nabukenya, si nze nagiwabula okutta Olanya, si nze nagiwabula okutta Ichuli, si nze nagiwabula okutta Kaweesi, si nze nagiwabula okutta Daani, si nze nagiwabula okutta Yasiini Kawuma, si nze nagiwabula okutta abantu besse, si nze nagiwabula okubba amabaati, si nze nagiwabula okulya ssente z'abasirikale. Nze nnwanyisa gavumenti, naye nga we mutuyita abawabuzi ba gavumenti. Kati naawe oli ku ludda oluwabula abawabula gavumenti? Oli ku opposition ya opposition evuganya gavumenti? Bw'ovuganya opposition evuganya gavumenti oba owabula ludda oluwabula gavumenti, otulaga totwagala, kyokka ate ojja ne structures ze tulina okukozesa. Buli kye tukola olaga tokyagala, buli Bobi Wine kyakola olaga tokyagala, kyokka ate ojja ne structures z'alina okukozesa. Mukazi mujja bw'aleetanga emmumbwa ng'olinamu olubuto lw'abalongo, ate nga ye yalemwa okuzaalamu omwana, n'akugamba nti, "Aa, eno emenya giveeko, ndeese mmumbwa ya luwaluko, eno emenya giveeko. Kati bwe ndeese ey'oluwaluko ejja kukuyamba okuddukana, oba osanga bw'onaddukana ojja kuba omenya." Mukwano, emmumbwa togikozesa. Eyo emmumbwa eyinza okuba lwerumba olugenda okukutta, kubanga ye akirabye nti eno gy'oli mu kukozesa lye bayita ettuufu, ate nga bw'ofuna ettuufu ye tekimukolera. Obusika tebudda wakaawe, n'ebyobugagga byonna bagenda biwa ggwe Nnaalongo Muganzi Lwazza. Ye kaddulubaali mpaawo kaagenda kufuna. Kaakati mujjawo ng'oli lubuto takuwanga amagezi gonna. Tubuuza, mukwano, ng'olumirirwa nnyo, ekigendererwa kyo mu kulumirirwa gw'otayagala, gw'olagadde ensi nti toyagala, gw'olagadde ensi nti is an idiot, ekigendererwa kyo kyekyaki oba kyekiriwa? Omuntu atakwagala, nabagamba, Bw'obeera n'akabina ng'oli kiwalajjana nti kirina akabina naye obugulu. Bw'obeera n'ebbeere omutima gw'embogo nti aa wadde nga kirina bbeere naye emimwa. Bw'obeera n'amaaso kigamba galimu endali. Kwegamba ye omuntu atakwagala ogugwe guba gwa kukiiyanga. Kati noono ogugwe gwatukiiyanga. Bobi Wine ali Bulaaya tebijjaako gavumenti ebyo. Naye nga ne Museveni yagendanga e Bulaaya okusaka obuyambi oba okunafuya gavumenti ya Dr. Apollo Milton Obote n'okulaga ebibi byayo. Wakuba ekyenjawulo ekyo nti ebisinga ate ye Museveni ye yabikolanga akiteeke ku Dr. Apollo Milton Obote. Museveni yagendanga mu masses oba yagendanga mu maka g'abantu okusabayo abalwanyi. Kakati muganda wange, oluusi buli lwa Ssande mbaawo wano ewaka Simon Muyanga Lutaaya, ojjanga ne tunyumyamu ku byobufuzi eby'ekikulu ebitali bya bukyayi. Ojjanga ne tunyumyamu ku byobufuzi eby'ekikulu ebitali bya bukyayi. Bwe njogera bwe ntyo, nze nsobola okugamba Museveni musajja mugezi, kuba singa muyita omusiru olwo nze gwafugidde obumbula emyaka 37 ompite ki? Ekyo nsobola okukyogera nga seekwese lwakubeera nabaga nti amagezi agakozesa mu bya kisiru. Kakati naawe ojjanga ne tunyumyamu ku politics ow'ekikulu ow'essajja kikulu nti give credit where it is due, towalananga kuggweerayo. Nze mpalana Bebe Cool naye akimanyi, naye simuwalana kuggweerayo. Bw'akola ekyamakulu ŋŋamba yes, kino kirungi. Bw'ayimba oluyimba olulungi nga yes, omusajja atukubye tune. Oyo Kenzo tetweraba mu bwenyi, alinga ng'omusota, nninga ng'omuntu buli asanga munnayagala kumuluma, naye alina ekiyimba kyekipya boda balipira boda deredere taratara, naye era nagambye yes, kyatukubye eŋŋoma yamaanyi nnyo. So that is politics bw'alina okubeera, give credit where it is due. Buli lw'onaakuritisayizinga nga Bobi Wine ku kyakoze kyakuŋŋaanyiza masses tebijja ku gavumenti, ng'ate ne gw'oli mu kutembeeta yakuŋŋaanyiza masses, munnange ogenda kuba ovuma gw'oli mu kutembeeta. Bobi Wine ezo crowd zakuŋŋaanya simuli. Simuli abo abajja okumulaba bajja kulaba muyimbi wa ggwanga. Abayimbi tulina bameka? Twalayo ku Kamiiri ne Bebe Cool atambula ate nga baali ku level emu musically, batwaleyooko. Twalayo Kamiiri. Bw'aba Bobi Wine okukuŋŋaanya abantu abo yabakuŋŋaanyiza ng'omuyimbi, Miliyoni waali, Bebe Cool waali, Dirisa Kenzo weebali, n'abayimbi be twalitadde ku minzaani y'emu ne His Excellence Bobi Wine weebali. Yeekibuuzo ekirala, gwe tewaali yagadde kubeerako nga His Excellence Bobi Wine? Studio weeziri, ba producers weetuli, nja kukolera oluyimba olulungi nga nze nduwandiise, tulabe oba osobola okufuna amaanyi agakuŋŋaanya abantu aba nti bazze kulaba muyimbi. Oba ontegeerayo eri etya? Firebase Entertainment ekulemberwa manager John tennawanika ku bbaana yonna nti Firebase Crew Entertainment egenda kubeerako mu kibuga ky'Embalala oba eky'e Fort Portal. Era tonnawulyako kalango ka Ndawusi oba ka Tadias Katumba nti hehehe, abantu b'e Butambala, abantu b'e Mbalala, abantu b'e Mubende, abantu b'ewa, Bobi Wine ajja. No, tewannabaawo kalango k'abantu b'e Fort, abantu b'Embalala, Bobi Wine ajja ne Firebase ye yonna awerekeddwako Nubian Li, Phantom Luvins, Banjoman, Mikie Wine, Dax Vibes, Ezex Birangirangi, Pastor Parrot n'abalala n'abalala. Wabula abantu bazze nga bakimanyi nti bagenda kulaba Kyagulanyi, ng'era ekiranze bakiyita National Unity Platform Stock People Power, nti zigenda na kuggulawo offices zaazo ez'ebyobufuzi, si ndongo. Era walabye abantu abalindiridde His Excellence Bobi Wine ku mulyango afulume batere bamulabeko, bali ne bajjako rediyo nga Bobi Wine ali mu kwogera. Bobi Wine mu kujjako rediyo ye embalala yabadde tali mu kuyimba, yabadde tali mu kubalaga, nedda, si bwe gwabadde. Mu kujjako rediyo embalala gwe basaze ku mpewo yabadde muyimbi. Woofiisi gye bagguddewo embalala yabadde ya Firebase oba yabadde ya National Unity Platform Stock of People Power? That's why nakugambye, bw'oba oyogera saasirako ku baana bo. Ofaanana aboloboota ttaboya, ofaanana ng'akologamuna mu bisejja, ofaanana ng'olubuuya mu ntegeera buli lw'oyogera. So bw'oba oyogera beera mwegendereza. Ate n'ekirala, akase akasengejja, sengejja nnyo ebigambo bya, otherwise ogenda kufuuka omusiru w'ekyasa. Bobi Wine yakuŋŋaanyiza crowd ng'omuyimbi, naye ate Firebase si ye yalangiridde omukolo ogwo, era teyawerekeddwako bayimbi bonna, era babadde tebaggula ofiisi za Firebase. Wabula eyalangiridde omukono ogwo yabadde National Unity Platform, ekibiina ky'ebyobufuzi. Era ne ku rediyo kwe yayogeredde yabadde ayogera ku byobufuzi ne gavumenti n'etuuka okuggyako rediyo eyo ku orders. Era ababadde bamulindiridde ebweru babadde balindiridde Bobi Wine munnabyabufuzi, so sono agenda okubayimbiramu. So next time nga tonnasiriwala ng'akozesa empapula z'amawulire ezayitako okwesangula emabega, think beyond your box, your empty box. Okitegedde, mukama wange? Ah, ani amanyi akabwa akalambi? Akabwa akalambi, akabwa akalambi kakulamba. Bwe kakuwalanira ku mutala guno, ne bwe kali kusankumula, kali kuwalanirako. Akabwa akalambi kati ono alinga nga akabwa akalambi. Twalinanga akabwa eyo mu kyalo ewa Ssaalongo Kabanda, busukka kkubo n'ewaffe. Abantu b'e Butambala ewa Ssaalongo Kabanda mumanyiwo, owa bannankabirwa, bamawejje, bannakato, bakabanda, baani, bamawejje ne bayawe, bannannyanzi ewa Muzeeyi Kabanda. Mujjukirawo waalingawo akabwa bakayitanga Mayu, nga kali kalamba nze, nga kali kajoonyesa nze. Bwe kansanga emugga kangoba, bwe mba mpita ewaabwe waako kangoba, ne bwe kaba kayita ewaffe era kafuba kangoba enve mu luggya lwewaffe, waakiri nnyingire mu nnyumba. Kati ono alinga ng'akabwa akalambi. Bwana mulenzi yalamba His Excellence Bobi Wine. Buli budde ayagala omutambulirako, buli budde ayagala omwevugirako. Naye okwevuga si kibi singa teweevugira mu mmotoka etasiba. Njagala okukutegeezaako, Bobi Wine gw'oli mu kwevugirako olunaku olwaleero, nze mumulabanga emmotoka etasiba. Ojja kugyevugiramu onyumirwe cruise, naye cruise eyo gyegenda okukusuula naawe tomanyiiyo. I can understand, olina stress, omusajja alina stress, naye Bobi Wine teyali part of your stresses. Si yali cause ya stress zo, si yali entandikwa ya stress zo. Mu stress z'olina, lwe bakuba akalulu ekaliro, wasigaza amabanja, kubanga wagenda mu kkooti owaabire akuwangudde. Ow'ekitiibwa omulamuzi n'agamba, "Gwe baakuwangula mu mazima na bwenkanya, era liyirira ono eyakuwangula omuwendo gwa ssente bwe ziti." His Excellence Bobi Wine mu bwa Sseruganda najja ekaliro ku fundraise, basonde ssente okuwa obujunyi, okuwa omukono. Poliisi n'ekuba tear gas, era fundraise teyaliiwo. Naye Bobi Wine yakuwa 3 miliyoni otandikireko. Okijjukira bulungi? Amabanja gakufuukira amabanja n'otunda ennyumba yo. Mu kutunda ennyumba yo, mukyalawo n'anoba. Ezo zonna stress. Mukyalawo mu kunoba nga tolina woosula, n'otandika osulanga mu loogi. Mu kusulanga mu loogi, olwaliro tolina zisasula loogi. Loogi nnyingi ze bakubanjamu, era loogi nnyingi mwe bakwatidde ebibyo ebitonotono. Loogi mwe bakawambira laptop zo sizibala, ate zibeeko laptop zo, naye laptop z'emirimu. Nga munnamawulire alina okubeera informed, alina okukeera okugenda okukola, alina okuba ne gadgets ezimusobozesa okuleetebwa okumanya. Loogi mwe bakawamba tab zo. Ezo nazo sizibala. Kakati nsobola okukitegeera, olina stress, amabanja, omukyalo okunoba, okusula mu loogi ng'ate ne loogi ezisinga bakubanja. Nsobola okukitegeera, olina stress, naye mu stress ezo z'olina temulimu neegi His Excellence Bobi Wine gye yakuleetera, temuliimu neegi His Excellence Bobi Wine gye yakuleetera. Nensaba nno mu bukkakkamu obungi ennyo, togwira ddalu kubataakuloga. Kino kyoli mu kukola kubanga okugwa eddalu n'oligwira ku bantu abataakuloga. Noonya abantu abatuufu ab'okugwirako eddalu, ate tovumaganya kabira mwova, era tovumaganya na maka mwova nti baazaala akasoddookiyo, nti baazaala ekiwottononwa, nti baazaala engajaba. Otherwise leero nzize ndi mukkakkamu, nzize ndi mubuulirize, naye lwendidda nina byentegeseeyo okwasa. Genda mpola, speed control. Kano kankayisizeewo muganda wange Zex Bilangilangi. Zex Bilangilangi, kulikayo mu show. Nayagala show yesooke ggwe nemena gibikka na mboozi ndala yonna, osooke weeyagalire mu wiiki yo, osobe osooke weenyumirize mu kukulako. Naye ab'amawulire abo Zex Bilangilangi bakozesa ensobi. Zex Bilangilangi, mwana wa taata, weegendereze nnyo ab'amawulire. Omuwala oyo ekibuuzo kye yakubuuza Natalia Oz kyesigenda kuddamu kuba kiyinza obutasanyusa bantu, kyesigenda kuddamu era sigenda nakiddamu kyogerako. Wali omuzannya contempt card. Nakugamba nti endwadde z'eddagala, eddagala ly'endwadde ezisinga butamira ddagala. Zex Bilangilangi, si buli kibuuzo nti kirina okwanikulwa. Eddagala ly'endwadde ezisinga butamira ddagala, naye bw'ogezaako okuzimirya eddagala oyinza okwesanga nga zikuddidde n'amaanyi ate nga zikusaanyizaawo. Omuwala ekibuuzo kye yakubuuza yali akutadde mu katego. Waali mubuuza mu bukambwe obungi nti nzize wano kutunda show yange, kulanga show yange, oba kubalagawo wensobola kuyimbira, wensobola kuyimbira. Oli maneja wange, gwa mbuuza, obadde olina omulimu gw'obadde onzigiddeyo? Anyway, kankyogera ekibuuzo kye baamubuuza si mu bubi. Zex, Anatalia Ozi yamubuuza nti Muhoozi bw'akuyita omuyimbira ogenda? Mu kutya, kuba abasajja bali abatya, n'addamu nti webiba bya ndongo ŋŋenda, munnange, endongo tenkugira terinaako okitegeera. Naye nga baali bali mu kwokya, baali baagala kukwawula na His Excellence Bobi Wine, baali baagala kukulabisa. Waali muzzeemu kimu nti nazze wano kulanga kivvulu kyange oba kutundawo music wange, ebyo byeyo gye nnayimbira maneja wange yabivunaanyizibwako, si ggwe obadde olina omulimu gw'oyagala okunfunira. Oluusi abo be muyita ba promoters ate ba demoters, kubanga bwe ŋŋenda ku show nga nnina ekivvulu enkya, mba ŋŋenzeeyo kunnyambako kupromotinga kivvulu kyange. Mu bufunze oyo aba mpise abeera promoter, but in actual sense abeera demoter. Mwegendereze nnyo abawala b'amawulire abo. Era nga bwe mbagambye nti omuntu tabeera musiru yenna, paako kyokopako kwali eniskiini oyo gwe nakoowa ekintu eki. Oluusi azira ab'amawulire nga ye atidde ebigenda omubuuzibwa, ng'alaba entegeera ye tegenda sobola kubyanikula. Kozesa enkola y'okubuuza, otherwise abasajja bajja kubakalyayo ekigo. Toddanga ku interview nga teweetegese. Nze yeekolera itongwa mpozi ne kano kankayiseewo. Gwe Gravity Omutujju, lwaki buli lw'obeera ne show esembedde togitunda na music, oyagala kulandukiranga ku banno? Gravity Omutujju, olina oluyimba olutambula wadde lwakuwemula, naye ye Uganda awo Museveni watwagala ffenna. Olina oluyimba olutambula era olwo lwe watiimye nti ogenda kutongoza, leka oluyimba lulange show. Leka kwerippa ku balala okwagala ggwe okuyitawo ng'oseeka ebitoomi ku mannya ga banno. Leka kukkakkanya bantu balala. Bw'oba oyagala okuwangaalawo, bw'oba oyagala okuba ow'akabi, yimba. Gravity Omutujju, oli asola, toli muyimbi mulungi, naye oli mutungiriza, atungiridde by'otungirira ne bitunda okusinga abalina ebyalaani ebirungi, n'ofunamu kasente n'otuuka n'okuvuga emmotoka gy'ovuga ng'oyita mu kutungirira. Naye munnange, okwerippanga ku banno, okukkakkanyanga banno buli lw'oyinayo show, buli lw'onaabeerangayo ne show ovumera oja, buli lw'onaabeerangayo ne show ovume Diana, buli lw'onaabeerangayo ne show ovume Bobi Wine oba Chameleone oba Bebe Cool, mukwano, yimba, kubanga ebyo ebivumo togenda ate bireeta ku stage. Abantu we banajja mu kivvulu kyo mu bungi, bagenda kugamba, "Yimba, totunyumiza gaboozi go, va ku banno, let them be." Gwolowooza nti ewa Kiseka singa waaliyo edduuka lya spare limu, senga nnyiniryo mugagga, naye waliyo okuvuganya okw'enjawulo. Leka banno nabo babeerewo, tobaddugalirako. Va ku banno okubasiiga enziro. Osobola okuyimba, olina ennyimba esobola oleeta abantu mu concert, naye buli lw'obaayo ne show n'otambuliranga ku banno, n'ovumanga banno. Gravity Omutujju, yimba. Okulippiralippira abantu, omanyi gye kwakkomya luli ewaffe? Nze nina nemmotoka. Okubeera nemmotoka ewammwe nga gwe wekka girina kikuwa moral authority okugenda ng'olinnyira buli muntu? Lekeraawo okulinnyira banno, lekeraawo okuwalampa banno, va ku banno. Leka show ye hypinge ng'eyitirawo ku kigambo muziki. Waaba onaagireetamu ebigambo, ndowooza omanyi luli ekyakkolwako. Bw'onaagireetamu ebigambo, okyasobola okufuna abantu 15. Nze yeekolera itongo, musiibe bulungi.